Tweyongeddeyo n'okulaga omusika ekitundu kino ky'ekyokubiri. Nayogerako ku kikwatagana n'okulaga omusika gye buvuddeko katono era ne mbalaga ti bingi bikyuseemukko mu nzisaako ey'omusika oba endaga ey'omusika ensangi zino, kubanga edda liri olwamalirizanga okufulumya olumbe nga n'omusika bamulagirawo, naye ensangi zino bikyuse. Nabalaga nti balinda abantu bonna nga bazze oba nga bakuŋŋaanye mulumbe essaawa awo nga 4 ne bamussaako. Kati ekiseera eky'okulaga omusika bwe kiba nga kituuse, omubala guvuga ogw'ekika. Nabagamba ani ateekeddwa okukuba omusika omulamwa oba ani ateekeddwa okukuba omubala ogw'ekika nga bateekako omusika. Nakiddamu ne mbagamba nti mu ngeri entuufu omujjwa ye yandibadde akuba omubala gw'ekika nga bassaako omusika. Omujjwa ye yandibadde akuba omubala ogw'ekika nga bassaako omusika. Omwana omujjwa. Kati kiriwo ekityo, ekiseera ekituufu nga kituuse eky'okulaga omusika, omubala gw'ekika olwo guvuga, gutandika okuvuga, abantu bonna bonna ne basembera ne bakuŋŋaana. Omusumisi asaba omusika ne bamumulaga oba ne bamumuwa. Bwe bamuleeta amwolekeza mu kisasi. Wuliriza nnyo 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 nnyo. Omusika amutwala mu kisasi oba mu mukwero awo wennyini kumpi n'omufuubeeto ogw'ennyumba. Mu kisasi ntegeeza ki? Kyekyo ekifo amazzi we gatonnyera enkuba bw'eba etonnya, tukiyita ekisasi. Awo wamwolekeza mu makkati. Omusumisi bw'atyo n'amwolekeza awo. Wabaawo akatebe kaba kateekeddwateekeddwa, waba waliriddwawo bulungi oba mbugo, oluvannyuma lw'okuba nti baba baasasiddewo n'essubi etteete. Ennaku zino etteete terikyalabika naye nga edda lyabanga lya mweru nnyo nnyo nga oba olyagalidde wonna libaawo. Ate likozesebwa mu buwangwa oba mu mikolo gy'obuwangwa egisinga obungi etteete eryo. Kale nno omufu bw'abanga yali nnyinimu oba nga musajja, bano bamulekwa batuula ku mukono gwa ddyo ogw'omusika. Olwo nnamwandu oba bannamwandu bo ne batuula ku mukono ogwa kkono. Ekyo bwe kiba, ako nako keetaaga kukeetegereza. Kalombolombo kakulu nnyo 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 nnyo. Naye ate bw'abanga omufu yali mukazi mu ngeri ey'enjawulo, bamulekwa bo batuula ku mukono gwa kkono. Jjukira nti nabagamba omukono ogwa ddyo guba mukono musajja ate omukono ogwa kkono guba mukono mukazi, gwe tuyita omukono omukazi. Kale omusika bw'abanga yali mukazi bamuteekerako mu ddiiro munda mu nju, mu ddiiro wakati. Kale nno ekyo nakyo nsaba mukyetegereze nnyo era mukitegeere. Kati baba bateekako omusika ne bw'aba mukazi nga bateekako omusika ow'omukazi bba mu ddiiro abeerawo nga yeetegereza alaba oyo addidde ddala mukazi we mu bigere, amulabe. Omufu bw'abanga alina abaana be be yasikira, abaana abo nabo babeerawo ku kifugi awo wamu ne bamulekwa, kubanga nabo era baba bamulekwa mu ngeri eyo. Kale omuntu yenna bw'aba akyalina bakadde be tatuula ku kifugi ku mukolo guno gwe twogerako ogw'okulaga omusika. Abantu abamu bakola ensobi naye babeera tebamanyi, ne beesanga nga kikoleddwa. Ekirala, omusika bw'aba ali lubuto tatuula ku lubugo, wabula ye lubuga yalutuulako, olubugo luba lwaliriddwawo. Lubuga yalutuulako. Omusika abeera atudde ku mabbali awo, ku mabbali olubugo luba lwaliriddwawo, olubuga n'alutuulako, ye omusika abeera atudde ku mabbali awo. Ekirala, Ssaalongo tasikira kitaawe okuggyako, ŋŋambye nti okuggyako nga tewali muntu mulala yenna ayinza okumusikira. Naye era waliwo ebyetegerezebwa mu buwangwa. Singa Ssaalongo yateekeddwateekeddwa ng'omusika oba nga yateekwa okusika, omusumisi tamwambika lubugo.
tamwambika kifundikwa kya lubugo wabula okukimukwasaako obukwasa. Akimukwasa bukwasa ngeno bwamulaamirizaako oba nga bwamugamba nti gwe otutte obuvunaanyizibwa bwa kitaawo, gwe otutte obuvunaanyizibwa bwa mukaddewo mu nnyumba eno. Kakati tulabye engeri y'okulaga omusika bw'ekolebwa. Ekolebwa etya bw'aba nga nnyinimu, ekolebwa etya bw'aba nga mukazi oba mukyala we ye yafa. Ebyo waliwo asigadde abibuusabuusa atabitegedde. Mmanyi nti bitegeerekese era ebikolebwa ku musika singa aba Ssaalongo obitegedde. Bw'aba Ssaalongo kiki ekyetegerezebwa ennyo bw'aba nga Ssaalongo. Kakati mu buufu obwo nja kudda nga mbalaga okusumika, nga bwe kutambula oba nga bwe kukolebwa. Nja kukomawo wano mbalage. Naye ekitabo kino Olulasangeye nze nakiwandiika, kiba kya mitwalo 10. Eno dictionary ya lulimi Luganda, kikubangula kikumanyisa ebintu eby'ensonga. Mitwalo 10 gyokka nga gwe okyefunira Olulasangeye. Ate era waliwo n'ekirala kye nawandiika bakiyita Bassekabaka b'ensi muwawa. Kino kiba kya mitwalo 3. Waliwo kye nawandiika ekirala kiyitibwa Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi. Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri, nakyo weekiri kya mitwalo 3. Waliwo ekitabo ekirala wano tekiriiwo kiyitibwa Effumbekero ly'Ebisoko. Effumbekero ly'Ebisoko bya Ssengule 222 kya mitwalo 3. Gula ku bitabo bino. Waliwo n'ekirala ekyakafuluma ekipya kiyitibwa Enjogera z'Abaganda n'engero ensonge mu buziba, nakyo kya mitwalo 6. Kinoonyeko ate otambule n'okumanya. Nsigadde nze musomesa Munnafusiro, mbaagala nnyo, mbaagaliza ekiseera ekirungi era mweraba. Muganda wange Prosper kutumidde, kabateereyo ate beeyongereyo n'okumanya. Tujja kudda n'engeri ey'okusumika nga bwe bitambula n'ebyetooloolera awo. Mweraba.